His Excellency twali tusabayo akafaananyi wano ku photobooth awo wenyini. Bobi Wine bwati bwatuse munange wali ku Serena Hotel ew'omwana mulenzi munange ate epasi esayidi eno ate nga munange omuyimbi King Saha e Kassanda ali bagunda omuziki wali akamwanyi kaliwo kati ngenda kubeera nga ntandika ne Bobi Wine munange ekiri wali ku Serena ate maaso awo njije ne King Saha kasooke tulabe munange ebibadde wali nga omukulu Bobi Wine ng'ali mu kutuuka wali ha intro ebadde y'amaanyi nnyo munange ate ebadde esaanikidde omuntu wali ate okwerolera ate ku mwana mulenzi omukulu Bobi Wine tunuulira akatambi. Tusabayo akafaananyi wano ku photobooth awo wenyini awo wenyini awo wenyini awo bannange gano gooki babikolanga abizeemu tebatera fuluma fuluma naye olaba. Good. Thank you. Ukikwata akalala. Ah, you good. Naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde esayidi eyo ku mukulu Bobi Wine bwekityo wali nga ali mu kutuuka wali mu concert ya A Pass ku Serena. Kati munange kankugyewoko katono awo ate nkutegeezeko omuyimbi King Saha ali Kassanda era nga naye ali bagunda omuziki ate esayidi eno. Bitandise, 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 bitandise. Naye nga bwekityo munange ate bwekitambudde making sure nti no subscribinga wobeera nga tonnaba video osobola ogimpera like ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso eyo.